Kale, ensonga ensonga za President Omulonde High Excellency Omchala Sululu Hassan Suluhu Omuti Z za asombedde Farida Nakazibwe bizibu. Omanyi omchala no wa myaka nkaaga mugumu bamulayizza ku bwa president obw'eggwanga lya Tanzania yabadde Vice President okukulembeze bw'omukulu John Pombe Magufuli eyafudde. Nolwekyo etteeka lye waabwe lyo ligambirawo nti abadde vice yatekinga over entebe era tebyabaddemu kulonzalonza yadde. Naye nkuba akafaananyi singa byabadde Yugoslavia singa kati tuli mu kooti tutoloba. Abe Yugoslavia mwine nnaku singa kati singa kiri Yugoslavia singa ennaku etu ekooti yeramula kati okitegedde ogenda okuwulira nti ate omulamuzi yabye fayira. Ye karudanda ensi ndoza zaate yagala. Naye etteeka wale Tanzania ewaffe ku neighborhood ewaffe Uganda bijoke ewaffe Uganda bijoke etteeka lina kyeryogera. Naye Yugoslavia ensi yasobe eri kati omukulu Hassan Suluhu bamulangiridde ekyo mwakitegedde. Nja kujja ne listi ya bapresidenti abakyala abafuze kumanga mu Africa nja gibalitira. Kati Nakazibwe Farida muno byatagwa kwewummuza agenda ku page ye ya Twitter ngagamba nti High Excellency the President of Tanzania isn't she beautiful ngabuuza nti banne Excellency wa voi Tanzania si mulungi. Kati of course wadde bwina okumuddamu nezomita zitupise oba zitwits omukulu yeyita mbalalazi finest. Yaleba na banyankole tebaseka. Yamugambye, Farida, your age mates are becoming presidents. Gwe oli muba sekadama. Bane bobera mu butala n'okola ekintu. Oba wedde. Omukulu ono, obuzibwe bwava kwagala dokita. Uma lusale ya mulimba mu dokita. Kumbe yali sekadama. Obutale mulimu mubi. Kwa nezende bazifunira ndaba sekadama. Naye kyasi okutabula abantu embeera. Ye muvubuka okulimba omukyala wa karakita ngeya Farida nabatanzi wa kiraasi egyo tasuubira kumagalala. N'amukuba n'atuuka n'okuba nga amukolamu embaga nnamba oba ekitegedde ebintu bwe bityo. Omwana yavumye Farida n'amugamba abemyaka gino biwa agements they are becoming presidents ng'oli mu basekadama neneebuuza ekibuuzo. Farida wa myaka nkaaga mugumu oba gw'otunulira Farida ne Sululu Hassan President wa TZ benkana. Kale siganye Sululu ayinza okuba singa Farida emyaka abiri jokka. Emyaka abiri mingi baganda bange oba okitegeera. Farida myaka ngaana kale gye tumusuubira okubaamu. Banda bo n'okulumbanga abantu. Mulekera bityo okusaagiramu. Naye anyway ebyo bibeerawo twabimanyira. Biri Uganda mamanya. Bamanya Uganda wano osanga abantu. Uli omu n'embeera ze. Kale nno bamulangidde nti bakulu banne bali kubwa pulezidenti ye alikubwa sekadama bagwana yamwagalako n'okumulokokana bayawuka n'ensebo oba teruli ggwa anyway nziwasomanio mwebale nyo kwanga mutugoberera.